Unachemalira tekawo parameters eziku chai sabuli kimu chovola bane mukazuwa yagala mukchaisi nembaga yagala ji nokufa sobolo kukuchaisi nene kintu che chenetegereza nga mugenzo okulaba Alan Sewanyana salongeri yasiru kwa gumrodi bamulese na agenda na alaba Sewanyana mwatu se nga muri ne principal ne babale mesogendo okulaba Alan nsonga yabadechi of course bagambe tulino kusikinga okusikinga olukusokuve wa inspector general of prisons chenaloze zanti nacho asirikale baba wa instructions encham office ya prisons tekolida ku paradigm of the highest office ekolida ku integrity of procedures nti mu prisons bobogenda okutwala omusibe wabirawo omusirikale ali particular ku particular rank abayino kubanga mu receiving era wayino kubawo blitzera kwayo station kasteba angifuse prison cell omuntu acting in capacity of the inspector general of prisons na ye olwokumanya okutono kw'abantu abamu ne betu akibabuza abadde tebasobola kiddamu lukwago yakkiriziddwa Lord Mayor olw'enkizo nti pulida wa Allan Sewanyana ate at the time yabadde producing ze kyetuyita production warrant eyokutwala Honorable Sewanyana mu kkooti okulira bail application ya sana keka ground kebasinziddeko omukkiriza naye of course kibi nnyo nti okwongera okulaga amaanyi nti newankubadde nakubba ate nsobola okukuteekako embeera ne nkusirisa tosobola kukwata kyenkugamba tosobola kukwata legislatures parliament eyo yakolebwa nga buli constituency tosobola kubeerawo nnaku nkaaga 60 days nga teina jichikirida neba bakute katemia kemeka ebiri awa kwata ye ya kwata constitution na alaida akwata sejirinya Muhammad ne Alan Sewanyana mungeri yechi yechi itamuruja ya wamba semateka na mkwata chovola bataswa kumuwa chitiwa ila taswa kumusoma na mtegera semateka wa Uganda guyalairirako mububbi mubuwambe mumundu akugamba nti omubaka abere nga absent ne constituents okumala sitting 15 equivalent tunaku nkaka inakanyigalo tereze president Museveni tiyalairira ku mundu era bide nubiani yali kitali Nubiani yali kitali. Jajalalira Nubiani yali kitali. Edimuntu yali kitali. Acheta yali kitali. Sekta debi yali mkotu mashu. Chegeza ulumu. Yini. Sente za mfu. 18 19 baku batanu mbana. Ngamuli ngaba kusona busonyi. Umanye mundu ya ukana. Yoku kubane yoku sona. Neba nubaleta basona. Jaja ya gamba yaleta basona. Taje. Asona abereri kati nga wendi wano ku radio mpereza. Jaji ayinza okuleta kukalina eri asona. Bebo baleeta abasona bana Uganda. Naye gwe omanyi gavumenti gye muwako omusolo gye mwambaza gye mukolera buli kimu neereeta abasona. So eby'emmundu weebiri era wano tetukyalwana kukakasa. Kubanga n'akalulu baakola byonna ebisoboka okukatutamya era abantu abasinga bwetubuuza katugamba wach kubanga baabikola byonna naffe ne tukabeeramu mu byonna naye ate mu kukatutamya kubanga ffe twalina eŋŋombe egamba nti ffe tumutuusa nti bamwagala wati soroti kagavuge kagakole gatya tujje soroti newe batuwamba ttiimu yonna ekalangalanga bagiyodde nga bamanyi batumaze amaanyi ena mayingo bwe yakuba yo baddamu ne batuula ne bagamba tukoze tutya he cannot be stopped kwange na idea si feva ya muntu omu feva eri ku oli gwe busobozi bwasobozeseza okwewaayo ku lw'abangi nina kantu kenjagalo nzigire Waiswa nga tunzika ensonga entambula za Kyagulanyi tuline wamuwe tumulaba n'atambula n'agenda ne tulabe wamuwe bamusalira kumpi wano tajja kuyitawo Wakyagulanyi walina okulaga Wakyagulanyi talina kulaga buli wamu era waba agenze mpozi mu kuziika naye n'abafa abamu babakuba mutiya gaasi oba mu kusaba
obam abrupt function naye awali abantu abateketeke kati bagambye olina okuddayo n'ofuna ebbaluwa ya inspector general of police kyokka ye webyebbala lye yatambula omuwulire ali mabaale eyo wawawawawa yonna atambula kakati basitoopinga balowooza omanyi tosobola kaka bantu ku kibi kintu gwe kyoliko bannayuganda basobola okusirika naye si basiru. Ugandans have never been stupid. They are not dumb. Ugandans are not dumb. Echo nchigamba banange buli kiseera. Nti gwe tosobola kukera kumacha no assuming anti Ugandans balaba naye tebasobola ku understanding ali ku kyabwe n'atakiriko. Oba werimba gwe mwenyini. Kubanga abantu ebibanyigiriza ne capacity yabo of living bajimanyi. Bamanya dipping mu deep stick, bamanya dipping mu sand stick, bamanya dipping mu oil stick. Baba bamanyi. Okay. Chovola basobola kwa ulechi eti woman echi kambaga.